Basebo ne banyabo bana Uganda mwenna amanya mwada nkunyinji ombako wa parliament owe Kyadondo East ate minister owe kisikirize owa mawanga amalala njagala okwanukula n'okulungamya ku kitufu ekiri ku bana Uganda abenjawulo abakwatibwa mu ggwanga lya Turkey ekiwandiiko ekyafulumizibwa minisitule ya foreign affairs ya Uganda ekiriko ennaku z'omwezi abiri mu mukaaga omwezi gwa August omwaka 2023 kifu kikyamu ate kigendereddwamu okunyigiriza bannayuganda abali mu Taki n'abo abaakwatibwa. Basebo ne banyawo bannayuganda abawanga lya muggwanga lya Taki abenjawulo basaba era bakola okusaba okuzza obuggya passipooti zaabwe ne embasa ya Uganda mu Taki yagaana yalemererwa era paka olwaleero abamu bali myaka okuva bwe baateekayo application zaabwe okusaba passipooti empya abamu okusaba renewal. Embassy ya Uganda tenaba ziprocessinga wadoba wa ansa yonna kyannaku era tukivumirira era abamu kye kimu kyabaviiriddako okuba nti baalwawo okufuna okukola applications ezetaagibwa okuzza obuggya visa zaabwe nga bali mu ggwanga erya Turkey kubanga visa baziteeka mu passport ate passport erina kubanga nga ntuufu nga teri validated. Ekyokubiri abamu kwabo era bangi kwabo abali makomera baateekayo okusaba kwabwe okuzza obuggya visa zaabwe abamu visa za kusoma abamu visa za kola abamu visa za permits ezibakkiriza okukola ez'enjawulo. Basebo ne banyabo abamu kwabo baziteekayo naye tebanafuna kuddibwamu oba okuddibwamu kuluddewo bulwi. Embassy ne gavumenti ya Uganda kye batukisuubiramu kugenda kwogezegana na gavumenti ya Turkey kwanguyiriza kulaba nti abasaba visa ne permit bana Uganda mu Taki bafuna okwanukulwa mbudde ekyo tebakikoze. Ekyokusatu embassy yaffe erina consulates mu Istanbul n'ebitundu ebirala naye zirimu bagwira boogera lulimi lugwira ate baavayo kuliko ne bagambo tebayamba bana Uganda bayamba bataki bokka naye nga zino consulate ziteekebwako ssente zaamwe wa musolo owa Uganda. Ambassador wa Uganda mu Taki asiba Kampala ng'anywa chai tabeerayo ku embassy ne consulates tezikola ziyambako bagwira tukivumirira era tuza kivindeko kuba nti bana Uganda tebafunye kukiikiribwa. Ekyokusatu nti bana Uganda abawangalira mu ggwanga lya Taki katika bali kubwabwe kubanga embassy ya Uganda ne gavumenti ya Uganda nazo zikifudde kagendere okuba nti baboogerera amajweteke n'ekigendero ekyokubalemesa okukola emirimu n'okuwangalira mu ggwanga lya Taki. Era nja kuwandiika ebbaluwa eyemulugunya eri gavumenti ya Taki ku ngeri bannayuganda gye bakwatibwamu. Twongera okusaba nti bannayuganda bonna bali makomera mu Taki bateebwe ate n'abasinga abalina emisango gyabwe mu kkooti era baweebwe omukisa n'omwagaanya giwulirwe basobole okubanga balizibwa eddembe lyabwe. Kubanga we twogerera Uganda erina abannansi ba Taki bangi abakola emirimu mu ggwanga lya Uganda banguyizibwa okufuna visa ne waka pamiti mu Uganda era bamu bafunye ne contracts ez'amaanyi ez'essente nnyingi omuli ez'enguudo ezisinga obungi kati be baziina n'abakyayina endala kati be baakote ne contracts eya leerwe era be bagiyina kati twagala ne bannayuganda abagenzi okukolera mu Taki baweebwe treatment y'emu oba baweebwe endabiriro lwaki bannayuganda bammibwa visa bammibwa waka permit oba balwisibwa ng'ate abataki mu Uganda bo bafuna mangu. Gana amaloboozi ge tusuubira embassy okwogera ge tusuubira ne foreign affairs okwogera naye bwe tunywa ebiwandiiko ate bya ministry ate enyigiriza bannayuganda ebajweteekako n'emisango gye batannazza nina obukakafu nga bannayuganda abasinga bali mu makomera mu Taki baataddeyo dda okuwaba mu kkooti mu Taki nga bawakanya okukwatibwa kwabwe n'okusibibwa kwabwe. Kati ate minisitule ya foreign affairs ya Uganda ejjawa ebigambo bye bajwetekako nti baamenya amateeka ga immigration mu Taki. Gavumenti ya Uganda egezaako mu kagenderere okulemesa n'okutaataganya cases z'abantu bannayuganda ze balina mu kkooti mu ggwanga lya Taki. Tukivumira ate tukiwakanya kikyamu bakikola mu kagenderevu. Ekirala gavumenti ya Uganda ne gavumenti ya Taki waliwo endagaano ku bakozi eyandibadde erungamya n'okwanguyiza bannayuganda mu kufuna permit visas ne rice eddembe lya bannayuganda nga bakolera mu ggwanga lya Taki. Eyo foreign affairs ministry eremesezza agreement eno eyaleetebwa eyadraftingibwa gavumenti ya Taki n'ejwa gavumenti ya Uganda egiremesezo giteeka mu nkola era ekiwandiiko kya ministry tekyogera ku agreement eyo wadde ekigenda kukolebwa kutaasa bannayuganda bakolera mu Taki. So tuvumirira
Foreign Affairs Ministry, ne abambasada bafe muguanga ya Turkey, ne bawona ba diplomats, bali aburi sente, bali kubichepere, tebafuddeyo crisis abanna Uganda, wabula kye bakoze, kwe kujjo kuudisa, bufa bechiwade ko cha Ministry of Foreign Affairs, agamba nti banna Uganda bali kyenda muwenda bali makomera, banna Uganda bali makomera mu Turkey bali mu 10 na 10, basuka mu 10 plus. Neye abali makomera ago abasinga bakwatibanga passport zaabwe government ya Uganda yazirangira tezichakola nti nkadde ne basaba passport ipate zinaba bawewa tusubira embassy ya Uganda motaki yali bade yangulirizibwa wakane okuyambuliriza ne Ministry of Foreign Affairs yaffe okulaba nti banne Uganda bafuna passport kubanga likodi ze komera zibalaganga abatalina gwanga bali stateless ekisegeza nti embassy ya Uganda tena kyekoze na kimu okuchaira ko banna Uganda kuba na Uganda 10 na 10 abasibidwa bwaba akachaira ko 89 kitegeeza tebalina go bakyalidde almost so kyanaku tukivumirira okufuza yo gwanagalala okuyamba n'okuyimira ku banna Uganda tudimaninga ati banna Uganda mugwanga lya Taki balina okuwebwa treatment efanagana abataki gye bafuna nga batreatinga bali mugwanga lya Uganda bafunye contracts bakole emirimu visa bazifuna mangu ne waka permit. Government ya Uganda yali bade kati edobozi lyetu sa government ya Turkey tineba na Uganda bawewe treatment yemu bafune mangu visa bafune mangu wa permit na betagali nyo bafune mangu renewal techikoze so yavude ukiwandiko kubate kako misango chichamu chifu tuchivumilia aitu demand government ya Uganda ino kuvaya kulaba ati na Uganda bali mu Turkey baya abiba ko kufuna renewal za passport zawe kubanga abasinga permit za president zaba kufuruma kubanga Uganda embassy ganyo kufurumya passport zawe nokuzi processinga bazifune ezili valid kubanga visa ne permit za bazisteka mu passport mpya obazili valid echo kubiri twagalokulaba anti wabawe enteseganya nokogerezeganya ku nsonga ya bakozi nobukumi ya bakozi ne rights zaabwe babenga nabo bafuna obukumi nga bali eri nga nabatake bafuna obukumi ne milimu nga bali mugwanga lya Uganda era nchigumiza tingira kuandika ebaluwe ye mulugunya njiweleze government ya Turkey nga tudimani nga bana Uganda okutewa nokuba anti bawewa treatment oba endabi lefanagana nga nabo gye bangala abataki bawewe mu gwanga lya Uganda kubanga okubanti abataki bo beegazanya mu Uganda bakole emirimu mu Uganda kati balina ne contract eyokola leero ya Uganda ate abanansi aba Uganda bagenze mu Turkey ate bode musisi babasibe ekyo kiba kikyamu kiba kuba kunyigiriza kiba kikolebwa awatali bwenkanya ate n'okubanti olokuba tukimanyi nti Ministry of Foreign Affairs ne embassy yaffe mu Turkey kati naye kifudde agenderi okuteka kubanna Uganda n'okubogerera ebigambo ebibi mu gwanga lya Turkey twaga akato okutereeza ekifaananyi ekituufu ekyabanna Uganda era tugenda protestinga mbuwandiike eri gwanga lya Turkey mwebale nnyo.